omusaba nse gambachi bwetyo nungi naye abatasiima bye bagiretera obuzibu bawano mbalamusiza mwenna teri atamanyi bisonga bya kamiliyoni Jose Kamiliyoni musajja gwe nazimba ze namuzimba abaye mpulira teri atamanyi mpulira bibyo nazimba kamiliyoni buli omwakimanyi nebatuuka n'okunvuma nti omusajja omutusibye kuba yagwandooza yagamba ekimunvumisa kyeyavudde ankuba mbu namusuula munze namusuula ebizibu byalimu byonna ebya music okubula nze nabireeta naye nze kale napogae siyinza kusuula muntu gwe nazimba kuba nange bwe mulaba nalumwa nnyo ng'agudde ye ate n'agamba munze namusuula seriously so gabiranze ebintu byammwe naye byonna byali bya kwanjula kwa Catherine Kusasira eruweero ng'abiri Friday gye yayonoonera omukolo nkuba anoonya amawulire okumwogerako abantu nga bafa basambagala nnyo n'olwekyo mu kunoonya amawulire omwogerako kyo yakifuna kubanga ku lwomukaaga wonna Sunday up to now era kyekyo naye nga ndowooza music is supposed to be the one talking okusinga ogambye bafunga so, abantu nga bafa basambagala nnyo awembulidde a dying horse kicks so much kakati waliwo ebintu byotaalaba nenga njogera kituufu kati oli bwagaa nti njogera nti kamiliyoni tejaggwamu just bring your work show us e music gwe yasooka n'aliko so kyankubira kyanvumira namusuula nakola ki seera ayagala omusuula kamiliyoni naalibadde namusuula dda kuba ensonga za kalamagi Robert kakati tuddeyo omuntu byataalaba kukwanjula kwa Catherine Kusasira tutwaleyo byotaalaba abantu nga bagenda enkuba engeri gyeyatukolamu kavuyo byonna sooka olabeko ka olabye emyala bwe gisaze enkuba naye erabidde ddala kutonnya mu ngulo gwa Catherine amazzi gabadde mayitirivu nnyo olabye ng'abantu bambi bazzaayo bigere mayiro kumi nga kiro Haji Umar Nansana asomeddwa yakasuka sente mu baserebu aluna mbiru n'enkofiira entalavusi ne muva ku mutwe leka kati akanyuka sente balekera okanyuka sente ng'enkumi etaano omuntu bamuninyirawo ekigere bataano nafiira obwerere sente zitowa kakati kamiliyoni obudde butwa speed naye tulageko ku byayogera katono awo tulage kamiliyoni kwanjula awo asooka ataalaba akitegeereko I am Joseph.
Wetu siri za mungu uli atawulira ngokuwe mula kunene nyo. Yani ngambe bigambo bingi nyo, tinze na musula ngabwe gambye, na nze na muga esinza kusula chenazimba, kamiyo nize na muzimba tiri atachimanyi, kwa na ubujuli jevuli biali biwandi, kwa jevuli maulire. Yani ngambe nti amanyali ne mpise mbi, na yeru wachi mulondola, nga story ya tia sala Brian White nsao, okubera nti no. So eche chifana nchikute dekonti kamiyo ni mumanyi nyo, singana njagala musula, singana musula, eche chifana nchikute kubira kwa anjenu wa nkumi biri mwebili. Olaba nze ndi wakati Kamilio ni mulabo yali afana nedda bebe kuli yali wali ekitali twali wa Salim Salim 12.5 era tulaba ndoze ebintu bya dda mwali babadde nyo na ye embaga eyo 2.8 nga awasa ya entunule eyo jatunula si kyogera ngako na emmanyi singa Kamilio nayagala kusula nali bali nakusula dda embaga manyi lwaki wali munyiikavu era mbimanyi bulungi lesi eyo stolo jirabe eyo yaji nangi deno kuba kavu nti nagwa kuba Kamilio ni yagwa bolaba kali yali alinya wanaka chaga mate nyimba zali nakati zisinga ziliwe yimbira badilisha valu valu chipepeo goba mvulira so nali okangamba nti no kuba kavu maulire nti nagwa nemuganti no nze sigama nti wagwa wabule chikulu chiri nti wakka toinza kubera yo maso paka paka so cha chifananyi entalo zeranga bazakola olaba awo yali club siko yo funny way yali ayagala mukuba ku club siriki olokuba letako erembera ngaji yabadande tako awo yali akubaba nebe nyine olaba yanga mulo wali eri kudyo ngabacha ali batoli JB olaba embera byadda so ebyo naka milioni singa nyongwele chali awongo echali chikukubya awo ku siriki abantu bayinza okuba nti beewunya kye kigenda maso mwebale njagala kusula nali badde nakusula dda ne fete tusula bantu tetusula bantu besula bokka kuba empisa ze so olaba ebigere ebyo echamu kubiye bigere ebi Tanzania mwarusha mbulira chaliche singana njagala musula le nyonyola abantu yali badde yagwadda so si kugwa myaka 3 ejisenga Abitex byagamba oyo bali bamutomeza motoka 2.9 mene mbedi sentongo bali no mchala bali bayumira naye nga na yesu singana njagala chile Kamilioni nze mutunya butunuzi ngamba anyway omanyidde tewe nyo gwe siyogeranga nako kati bino byaganti nalese Brian White amsaze nsawo simanyi ne ngamba nti abana bavuze motoka ebyanvumisiza seriously ntuna ne ngamba ebigere ebyo goza sleepwalk bungabo ya gamba eyinza kuba sleepwalk nyama yokka ne emenyeka naye nga magumba tegamenyese nga sidanga okunyonyola nti ddala ddala kyali bwe kiti ebyakala majo yo Robert Golaba oyo Golaba yafanga yokedwe wa Kamilioni kuba yajira wa Kamilioni omuliro na afiro ulala. Kamilioni agamba si ya muta. Echo koti umusagwage na mkoti ere inabu ya gusala. So na ye sida angaa okulumiriza. Chitufu chika la maji. Robert. Chiyaba. So katito inza gamba. Nti inze na kusula angabu ywa ngamba. Kamilioni ubawe isula uka. Kati ya ya gala okolechi. Na ye waliwo Abitex promoter. Ainabi ya kubidesi muna ngamba kuraba promoter bie binabia ngambie. Chitawanya Kamilioni. Jose Kamilioni eh tamagezi gemba demuwa ngo muntu mukuru arudde mukintu alipresent yakakana yakakana oba yakka yakakana oba yakka ekimu kubiyo yali badde abera mugumikiriza nakiriza nti mu music liba chaina tiba mbanja byonna bikoze kati byakola nyiza bunyiza bantu Kuno mulembe gw'abaana bato ba FIFA Mike Barutaro ba Josi Tede ba Weekend Bender kale ati bo be bali badde bakola ebyo kugamba be bawamba kugamba bawamba abaana bawamba essaawa zino edda nga tuyinza kukola kivuma tolina Kamilioni anti waliwo aba ogambye ki edda wali tusobola kukola kivuma tolina Kamilioni naye kati ninze n'omwaka n'okumulowoozaako ndwawo nnyo Lwaki? Tacha ina nisha agamba vana. Na ye form. Tacha alina. Hii taina nyimba. Ndaba ina nyimba. Nyimba. Zina nisha zina chizitigizo. Kupa ne nyimba. Habantu banji baba ne nyimba. Nika tazina chizitigiza. Kwa kama. Ya kama kuyimba kuliimba chigwe mkulaba kuo. Ati mkulaba kuwa ange. Kamilioni. Bo mteka mchivulu ichinine. Ngawi nebivulu ya fevinine nkuu. Kabe chepukulu. O mteka munga legend.
neto mteka mwenye chiri ya hundi uyagala kulete la abantu balibi ya leta angida kare soo vena mbo kuhimbe miaka angali nga mwende mavegane kati fomu teri uo ya koma kuhimba miaka mika nga mwende msambi mavega kumira kufomu kajo akajanja kali kura wa murutalo kura wa mshiba kura wa mbana wana batunu mlingu kwa wafu kwa wafikfa maika kare soo kati ya wana alabinti na go agwenye gamu Ah, as vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. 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 Chikola chitali na kata inakuwa atama nubwa sebu ya waliko katisa wazi hey. Ya kuwa ta sebu ya jake hey. Amulumbi na ukamila zikola chitali ziba zimulava kamilo ni kata nana cha mteka ya kuwa amu nao ya kuwa kamilo ni ya kuwa amu nao etana atene kitu nao kacha inawa enyiba za mugu wako eje chitu chia kozo kukuwa ta sebu ya matai kila gila delendi musajia bunafu anafuye kanda chiba chana buta njizwa wanda naba yundi ukuwa ni mpisa They are very respecting, So, kakati nze, olokuwa ya antisizati siso kunzi tate ya nkubie, na antisizati siso kunkole fujo, na ukuntumira abantu, bankole kubulabe, nga totege denti yeye na inga batumie. So, nagenze kupolisi, nizi gula uo msango, tu baloya, bali rede, uluwa ilo bagenda kukula bia nevi sopo kukulanti kamilo na jamu koti, avunanzwe, emisange jo, yenyo nyole kukubanga okay. Nzendi innocent, simusula angako, nga mwaganti nzenda msula. Kale, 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 basibo nevanya uchida vika uvude mutukome zao, tuwa gaza wike singa, lubadero wa kamili, akume atakumbi na mpira. Good morning.